Bade basebo ne banyabo bane mwebale kujja mwebale kwagala buyondo sura mwebale kwagala bonna bibananze ne bajja assalamu alaykum ngate mujiddamu mwene munywamu amanya ne dobozi na nyini zonga bulijjo ngamba gomesi buli muntu yaze ne munamu kwateko mungalo. Lwaki mujja abakyala mwekka? Temuyinawo bakalakata. Kinyuma nnyo omukyala najja n'omwami, omwami najja n'omukyala. Ate bwe mutuuka wano ng'olaba omuntu talina muntu, tuula wali omwami ng'oli mukyala. Bwe munaavaawo nga mugamba abasajja tebatuwagala, banaabaagala batya nga mutudde laba layini eno y'abakyala bokka. Olwo abaami bafunira wa? Tuli fenna. Nabagano okwambala empale y'omunda nga mujja wano bwe kiriba maama buli atagirinawo nikwo omukono walayi ŋŋenda kujja nkwata omuku omu bwe nsanga ojambadde ano ngadduse abakyala nabagamba mu wiiki tulina okwambala empale ennaku ezo mwemazeeko amatama omwami kinyuma najikubako nga ewuuma nga kadoma naye abe waggulu sibalengera abayi mundaba yenze bwe mumpinga nga ntaddeko n'engatto buuza kubatulaba gwe kansooke mbagamba abantu bange abantu ba Mukama Katonda assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu eradde basebo eradde bannyabo mwebale kujja mwebale kutwagala muyige nze mmwe okuva ddi nze mmwe nzize mbalwanira entalo maama era w'otuukidde abaana bowola baana b'obulenzi bayomba abaana ab'obuwola muddira eddoboozi erisiibwamu ne mulitwala mu kisenge so nga omukyala tukugamba nga ogenda okubeera n'omwagalwa wo bawajja kolola emirundi mwenda ya okola ddoboozi ekikoloza okola ddoboozi lyogenda okwagala n'omwami wo senga kubanga fenna tukola obwa senga naye amazima gakata muggulu 100% ndowooza abakazi abanyenya ekiwato baggwayo ffe twasigala yaaba wali ondiddeko nkulaba mune latifa ndeko ojja kundiisa abantu nze nga ondiisiza abantu ku lw'amazzi munnange wamakyotali okiwa muno n'akola ki ate mukazi muno bakusinza obunene togiyita bugazi bwayo ekibaki kiba kibi tugende kakati nno bannanga abakyala bonna bonna omukyala omutuufu bwe yeebaka n'omusajja talandaga takasibira mbaale lugero ki olwo abaganda omukyala talandaga nga yakasibira embaale bwe batwe balwogera omanyi bannaye saakulira uganda olikulirawa nakulira busoga nakulira busoga bana kwe kwagala basogera bwe mbaagala bosi bantu si babi ati era munnanga omuntu gye yakulira era gyagira nedda ate saayagala lwakuba abasoga bambi oba mbafaanana kati oba buli musajja nkwana aba musoga oba lwaki era bakulaba nti gwe omalako omanyi bagamba nabo si bazibu abakazi bazibu n'abasajja bazibu babalimba latifa ntambudde omuntu omu olaba nti batenda bano bannamwe nti abembalala bebagasuza waliwo gwojjayo nga waayo mukatonda n'ositulawo nesuuka n'ozingako nzinge n'ogitereka nga tekuli kantu nga tekuli yadde n'osanga omwana omuwala eyakulira ebusoga ng'ayiwa buyati tabasoso nedda maama agalimu ebika nze olumugambula nenjiwayo amalusu sirikoolwo gabula gatya ng'oli akutereezezza onkabala bubi ganaavaawo wano nkuwe bwino kwata wano tusoke tudde ku mulungi lindako tusoke tudde ku mulungi ono anaakutuusizza omuwadde ebyalo ebisava muye nga kololo tonamuwa katwendeeba tomumuwadde ngamuwaakozeeki ŋŋamba akutuusizza gy'olaga bigambo ebyo kambireke bannanga abaana bali bamasimu ntuleke amasimu tunyumirwe ekintu mugjeko amasimu gwe lwaki tojja mundeba oli n'oyiga buli kimu oli awo wetuddeko nga walwazi musasula emitwalo aga akuba n'enduulu raido shawa atenaddala abasajja mbaseerera ddala nze detwatwale n'abasajja obabuuliza nga lwaki teeka eri akazinga be batalina ddala kye bamanyi
kakati simula mpola mpola mga mkwano kuli baba nanyumisiza nkageza ako tata msafaru aneda nyabu ndio te dikola yo ndetechi akimu Karim baba buyondo sala ko buyo buyo eh ah neda mama ah ah sula bwayo gamba bwayi tugende maso no ngo yinzo gamba hani thank you so much damula ira egwe musaji eh radde hani eh Honey, thank you so much. Hey. Ata mwana ange tolimbie. Wewe bati badira mudala. Wewe genda maso aha. Kulika yo mkwano. Hello. Wewe. Hey. Owa, inkulika yo mvao. Panna. Mutu se Mombasa. Wanji nyabo uyani. Ngawo nkuta. Eshukuru nebigambe byo bituzi. Ebikuru ebigambe byo kakati no tata gwa badadda mu bubi. Awonango obonzi jeko. Bwe kiri. Ate kuchu. Kati enzira muyo ekuwanera enkere. Eshukuru nkankule banaba. Ba olusi fe tugenda ntunenya. Tugenda ntunenya abagama ngunochi. Nti oba abantu bano bakola ki bagana obutambala buno. Naye nga bambi babuleta. Namuddemu bwatyo kati enkera nafuna ati amanyi agakakomyawo ate n'abakyala abamu mulina ensiimu leno ky'ovola abami mbawolereza nnyo mu Buganda abakyala omuntu bamanyi nkozeza tubayita bajje tubayigize bagana teekawo bwajja bagamba teekawo layira beera bwoti mulimu abami no nabo abamalamu amanyi abaye akate ekintu n'alebera n'agwe no mipiira n'ogamba kati noonoonya munoonye nga tokyamuwulira azimbira muli ne bwamala ne abono tebagala bakwata kulugira ande kakangene nabe eh bebaba bese sama jemu lukufungo manyanti yenkula mbi kakoze tugende maso ayimiriddo bulungi omwami ero munyigampola ngala tifa bagame ne muli mwabami abamu imirizamu katono muli mwaba abachala abamu nabo ngate bamanyi Olokuba ko etatunude nayo aliye najira bugizi ati nakunyana okiva mulaga owaye mama kinini onubula ndeka ngawulye bananga afo bulumi songa bambi abachala mpola mpola jiso obusera munyige mpola ngabo muumba umba onyiga ko mpola tata nkukoseza mukwano atongoseza nina bo muwa kazinda dono naina kuba msajja zinda zesi manyirwa tomanyirwa tokora baba kunzirira leta Obafuna no mugamba hani Bebye badde yocha Enchi Hey Hani ebadde mima Ebadde mima hani Nyanga mwana tunyina ngenda mwakedi Kati omusajja oyo bwati agaka katonda muguru lw'okoma we wakanga nze mama wabana nange nkuku zanguze Chovola bangi mukusaba Bobi Wine we kitibwa bwabagenze mu parliament. Atutere yete kanti abachala bafumbo. Muguzenga bababa mwe buluna ku mutwalo mutwalo. Abachala obugalo. Ngalwachi. Ate bwaba maliriza akasoka. Yangu yo mugambe hani ne daguze mu kuyimirira. Hani ojese biri. Oluna ku bo muwe mirundi ena si kijja mitwale ena. Ekato zimbe nyumba omoje bakuzala. Kubanga abami baffe bannange bazibu nnyo tubakolera ebirungi naye nammwe abami baffe muli bubi temuyiga nammwe musale ku maloboozi nga mwogera ne bakyala bammwe mu kisenge leka kuleeta eddoboozi ly'otundiramu eri emmotoka gye muyibirira amamotoka gammwe ogalete mu kisenge sikunyumiza nga kwa musajja yali ankalakata mutunzi wa mmotoka bwe yatuka gy'alaga eyo ngiseera kadi nze njirina mukomere kamwa mukomere bukadde munaana ningamba ssebo taata oli muyange munda mwoli toli mu motokana batata tubatumiddeko nnyo mwekubireko mu ngalo muli bubi nabadde mbagamba omanyi abakyala bw'obagamba nti kano akantu kajja bakolera nze kamba weyo katipu aba akaama akali mu kantu kano bano basenka gale bagenda ne bakola ki Ndinda kutusanyisa okubala bakobase tuli basatu otyo tukole wano pulakitiko obugalo tata tulabira wabasebo tulabira wanyosebo batata bweza bwa mukasa jajja dungu ayize alhamdulillah rabbi amina batata musoke mujje mwogerekeri abantu tata tweyana tata manyaga fe
Nze seno no Paulo. Era mvidi de dala miti yana. Era ndi muliza wasenga nantu mono. Mpozi nila tifa. Mumu kubile kengalo mwami olibana. Laira karanzi, laira kayondo na emu uliabulu unji laira karanzi. Laira karanzi tuwe ya nzanyo. Toguwa yosebe mabeka. Tata. Amanya agange nze sensalo Emanueli. Yesebo. Mna singo. Tata. Era mvidi de miti yana. Tata. Ndi muliza aviondo sula. Yesebo. Nga tumuagala nyo mwana afenza alwa, nesenga nantume. Tue yanza nyo sebo, tue yanza. Tata lukutu ya mwenu. Babelinga wakula wabu uji. Agange nze chibu yuri vingi stoni. Yesebo. Nange nga sinzi demitiana. Yesebo. Nga tuze kuwagira buyondo sula. Yesebo. Nga muna mitiana wafe. Yesebo. Senga jasi na yutu kuagala nyo. Yesebo. Leila kalanzi. Yesebo. Nesenga latifa kusanyuka. Yesebo. Tue yanza sebo. Kale. Tubagala nnyo mutwachulide ko fenafe katuje nafe tulagobu agizibwa banga omukuru wano simula bako naye oja mtu sizoba ko mugale tumwagala nyira abantu bamwagale buyondo sura anti wa thonyi obasa tweyanza nyo sebo tweyanza yali atusubiza okuja ko anondo za tunamulaba yesebo era tujja kusanyira naye ndoza yagenda kuingira ne kuri 7 hizi tulinde mu katuno obugalo obwamanyi senga moyongere maso tweyanza nyo sebo tweyanze linda ko sebo soko je tata Oyo tata wa mamu toto tomuko soko linde. Ndika na gana mawanga, mazibu nyo. Baba nga aba tunenga bakulu. Ono mukuru kulumu. Kakati tata wange. Wamadde do muchara nga muyonjo ebyomu buli abitegera akasoka wanika kubidedda chika meka. Dajika abiri. Gwemba de. Batata bwe chiri. Atako okubiri. Au kagendera dala kayinzo malake sawa. Eh, oyina sita. Mukubire ngale za manyi kirira. Aha. Kakati nze. Esebu. Ereda chika deza ukana nyozi banga 18 kwa 2. Akasoka. Eh. Ero kusinzira kusenga magezi gatuwa. Esebu. Kati ataka ako kubiri ako. Eh, ko kubiri ntabuka. Soko leke. Kawa namba. Kati kankubuze mwengere je muri bamina miti yana. Okwo kujino nakuno jogera kuocho chiwagira senga ebintu ebyo mm sibiwagira bulungi kubanga simanyi chichichi dilao na yesitera nyo biwagira bulungi tata wa magono nako onuna onanuna onanuni radala onanuna ndetendete banyanga ndetendete munampachi Avange Banana Mwaga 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 La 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 Ebigambo bino byandivamu enkayana Mundeke sita kuba muwase Buli omu ngalaba na buli omu alaba Kale nyinza ncha okwegayaza Bali bamutwale Wanzi jawala Mulapu zokwe kulanga balimba Atewe laga Katikamba kuweko hawa singa mulu watu Uomu kwano Checho bali wencho kambalike Tualono oh, ah. Avanja gala mungilu ugale Kela mamu wa sanje mkumu Lava na ye Ela kwa salono vanange Simye wambi, ikisa sila chie nyabo Na ye, nakuwa omu kwa nubwa Uruno singa saru imba, singa ndi mchalo Nuno lewa vula woke naku Kale, atoba nalinga onze Chutegele wote, sirina omu kwa Wensigaza, ogeze Bela no mama Wademu kulabe naku
kangome ngandi nawe watenda lapo muwafu kuma kubase volate pamwe sigwa oh mwana nange darling As long as I live, I'll fight for you to the end. Yangu ane no mosai kusiye, omukwa no kumoye, bachina wotsaliza. Oh, wata wata oya gala tumbo, nyambuta majika jabe, omaziki mwe. One, two, three, we go. Se chorero la fe, susta susta con awi. La mancha vero la fe, zena awi. Se chorero la fe, susta susta con awi. Abasiramo bacho mende wano bacho. La mancha vero la fe, zena awi. Plebasa nyongwa mponyanze, toya chino mumatumbi. Wansi jago chuongo mungange. We lost you, maybe, omurezi. Sandi funye, nandi vadencho wencho Guno, omu kwa nogo Wasiwa kagoye mumaso Mala nasitaki, kugunina Sema nabala na President wange ani uno Ni safari Nasimi, okuwa nawe Will you mean so much to me? Tetegera Chiriste yo Watu manyao tuse joke ndaye wange Tali ya stressi masanyu voka Twala omuti magugo Gona na yeto menye Checho lelola fe Sute sutako na we Mananda mancha lelola fe Zinawe Checho lelola fe Mugamba mteyo Obedoli ndolo Kasana muganyi Tamanti tolinde kao Wendiba ngute Kasiri na sente Oliba nange nokuma Nambanga sinagenda wala Olikuma nange Mutande kanga Emirembe nemirembe Kakasana muganyi Obe muhero Tembe marido Obe nakuzona Nambanga sinagenda wala
Jukira bwe mba nkututte Echo kitegeeza nkyoba mukyala wange Bw'oliba ozudde asinga ku nze Omugagga ng'asikiriza Gamba nti tolikiriza Mikwano ni musajja ayaniriza abagenyi ababulingeri n'abamubami abamubakyala ab'enkula yonna Gamba nti tolifuuka kirala okunywa kabidde nywako wabula nywe kisanidde ekiteebereka bwe mba nkanywedde nakantabidde namboggola na samba Nawe sikulwadde kusamba Sibuli lunaku namu wabula lumu na lumu lw'ekibaawo Bwe mba nkusambye bwe nabookaaba Nansirisa nga nsisitira tusole manti Ndiba ngambye mendo kunywamu kuleke kango kumenju Kakasa ntitoli jivamu Ninobu sungu ntelo lusi okumala genyiza Gamba ncho nonsesanga Olivoli awo neba kugamba tomuwala gundi mwagala Yonono bigumiranga Wendiba ngude kasiri na sente kakasa ntoli nekawo Nambanga sinagenda wala Jukiro mugaga chirumira palina lupia eziringa mainja Waliba kwana okukule sanze uli mugana ntino Jao sitani Omugalo, omugalo, omugalo Era no ngamba ndete ya mazina agasinga kugano Nkudeze sendeze ze wasa supe Oja kuni mantile nono wigumia Ovao nefuki denze Nsonge kumbuzisa Jagalo kumanya mazima Anyway Oja kumbuza tivo nono wigumia Ovao nefuki denze Nsonge kumbuzisa Jagalo kumanya mazima Yali na mugani Kati nyongeta Mpano kunyuma baby nyongeta Cha. Ho! Nzina. Sala baga Maria sinkola chi? Eh? Nkola chi? Kati chogere misana. O zina mwana we mulo yo kati wulira. Maria sinkola chi? Oh. Yeah. Ani ayogedde nti omusoga. Maria sinkola chi? Tomonge. Mujja mugobya nanyiga nyiga dabya kola binswaza ekati namu mmozi jokiza va kumukaza apama ku dining anna no mugamba okola ti baba mbadde ntayo wabwelu omumbonja gubegao awai so genzi je olupia ve kubana abavu bali kana ne yadde 10 wa matata we bali nyumuka makumpero mukisamzei Chokoze te chikole kamutitizi. Soroze, labo omulimu. Mbwe era asoma, obutasoma bulumu okuze, bunnumawa. Ndi mu kusoroza. Toka ateli ayina digulie yo ng'akanula maaso. Tebali mu omu ng'agasinga saasoma. Koyi ne jigule mu obutu obunune. Opa koyi ngenda pama. Ati mumanyira ng'abantu abasajja alesa zena njira buyiza sose n'apezike n'amaana ayiwa mutwalo mutwalo mwana baana abato babwe balese 12-14 baana bato kati onkasukira koyini enkolere kino omutunuli alinganda ga muntu yabesije
gomanyi wefano la na nyinyo nyinyo amala mu amanga ati yetu no leta gozali omuntu yalunji wakunanga muntu ani akusesa obela nakana ngo kaita malaika nekagamba gele tenanga muntu yanga obabuza I want Sharon ni bamukuwa alinga nzikulu no guys not the one no yo yo origino telinda kama muntu yalunji wachilinga fa wasaja.